mukwano tumbiza sound. Eno DJ mukwano tumbiza sound. Eno DJ mukwano tumbiza sound. Ba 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 ba. Eno DJ mukwano tumbiza sound. Select a pour a dear. This and a DJ. We're gonna do it. That's how drink your bad dances. Oh. Drink your bad dances. Your first get headsets no. But when I know man, I feel okay headset. Tu sais comment il a fait nettoyer non ne kada. Chinde bachita sibanja chijena ngobe bachita bachanja bagana ne stories za. Ne wana wensinze do kubanga antudde ndabanga biwamu obutalabwa ya sedda tukyali mu ganda lya sekukulu Christmas. Buli wotunula boti mu ndabirwamu abazungu batimbye do obutado babwakirira tebazikiza. Kale nno ngekyo kikyali awo tukyatambulira mu ki tutambulira mu layini ekitangala. Angambe sound bro. Is the sound Timo kwano tumbiza sound. DJ Kalonji Marax. Muganda ngezija Barcelona muganda wange Rashidi ziwa. Olina okunambuza Messi wasalira abantu. Isanga sinagamba sekita ponti kali kasala. Wadde ndi wa Ronaldo ze ndi wa Ronaldo. Messi ndi muwakanyi. Nze mpagira Ronaldo Messi simumanyi yo si ndi muwakanyi. Nze buli ekyo olabe wawakanya. Wentale pesa. Kukamanyi kasingoli. Naye nze mpakanya. Ngambo ali adi wake. Nze ndi wa Ronaldo anti. Nena yoja okuntwalayo. Profune girasi ya maziwano. Dimo kwano tumbiza saundi kwa eno DJ. Dimo kwano tumbiza saundi. Tina longo ise yake yo wejui akatukatuma kanjijia baba chamba tepopoli. Ani yajiwa jempukuli, nalongo ise yake yo wejui akatukatuma kanjijia baba chamba tepopoli. Ani yajiwa jempukuli, nalongo ise yake yo wejui akatukatuma kanjijia baba chamba tepopoli. Ani yajiwa jempukuli, nalongo ise yake yo wejui akatukatuma kanjijia
Tinalongo ise yake yo wejui akantoka no makanjira baba chamba dembukuli ani yajiba jembukuli nalongo ise yake yo wejui akantoka no makanjira Tinalongo ise yake yo wejui malokulia kachokuli kano fune kumanyi nina abantu bawere kakati mune kalama akasigadde mwake kuguloza kemba nyongerezaako Kuchika no kande tamani Alright, me dupes. The whole are we, you know. But yeah, I look at video can number this about can't tumble because that's how we do it on a mountain. Me there. Oh. Never got me pack a coming and just again that cover ways. Gansi jambu zibwent. Bwent. Bwent nga sime mana gansi jambu zibwent. Bwent nga babo jambo zinga oboja kabo jambo lo bwent. Nga nkubamu. Bwent paka kulonda gansi jambu zibwent nga nkubamu. Baga yusiwe negamba nti omusajja atuli bubi. Abakyala mwenna bannakazadde beggwanga nsinga nnyo okubagala. Munansonyi ovume ebitundu byammwe ebyekyama ne lusate bimpoomera nnyo. Ensonga kimba address genda kuzibadde bikozesa nnyo. Munansonyi w'abalumwa. Nate mu kyawulunye tesayisobola kubeera temuliwo naddamu abakyala. Naddiramu abakyala benyigidde mu politics. Kyamaanyi nnyo gye musinzidde okubanga mulaba. Muzubeera abakazi battu ne mugamba arabas. Kamwe kunganya mbere nga mubeera mu struggle. Kyamaanyi nnyo kimbeera mu struggle every fucking flipping day. Ne mugamba alright. Tujja kuya tuliye ku vibe yakasajja kano then ne mukoba ne mugende wakyagulwa wabera live ne mulaba ne mukwakoba ne mugende wabuli muntu balumbye ne mulaba ne mukubam abakyala mwe ndatu bagala nyo naddala benna kuzira temugenda mutukuzuka tudaddewo mujabu wese ko mubo kwa dressing abadde ba baby mu abakyala banakazadde beggwanga ba sweet ebinyonyi the whole are we birds ba cowboy mwe nabakiza bakazi ba mokwenyigira mu politics kyamaanyi kwene Uganda osobola okufa nolekera omukazi abaana yetaga Uganda entuufu yemeno so omukazi wabanga yesibye ku politics manya waliwo ekigenda maaso waliwo byayagala okubeera nga gusa yasobola omuleka mu nsi n'atoba n'abaana yeetaaga Uganda ennungi ng'asobozesa okusomesa abaana so abakazi mwenna ne bakawboy mwenna abasobola okubeera nga mundaba you're straight up tubaagala nnyo CMW yeah kaakati mwenna abakaneegattako tulina obuzibu Boy nagaze nakola statement badde manya asaga manyi bambi osaga samgenye manyi ngeje boy no ngeja demwagala mwenye usinga ngambo bade mani mafula juo thing nengenzo okulaba muganda wange sibi akusaga nti oyo kiwandike kifulumiziddwa nga kigamba oye bintu bize bidiringana biti ze manyi okulonda ke bagala okwongera obo okusazaamu nze nkulabira bizwe biri kasanta iko kulabanga muso sirika archbishop nayagira statement iti okulonda bakongezeeyo kwa banadini bawulizibwa nnyo ne wajja wacho oluvanyuma omuntu ajja n'agamba nti ana yate mumanyi abobwe ndayina kujja mu Kampala kuwira mu campaign tayina genda Masaka tayina genda mu district ngazi wa Kiso nze ntandika okumanya gye bagalo kiteeka sibi akwogera bogezi nti ndo basazizza mtagenda kubeera ne olje bagalo kigusa kaje bagalo kigusa nze mba ndalabye yodda era lage ifula bazoko ndeze mbaga baze kubabusa olje bagalo kigusa we wano akulira kachiko ko byokulonda isi byabakama ngawe beeyita byabakama ngira soka mbabuli ekitu kimunti soka tali kusaidia finga abawakanya opposition abawagira Bobi Wine oyo wamana akolesebwa omusajja ayitibwa tebaza abulwa simanyi Museveni simanyi gwita lirinya kweba akolera Museveni amukozesa akozesebwa omusajja ko bayita Museveni so byabakama yenga ye byabakama at this time bawe tuwogerera siye muntu goyinza okubeera tumuliralinga ko muntu asulo tuyamba okubanga tuvunika government ya Museveni ekisoka nawulidde ko amawuli amekusufera nga nonsubira mbula njagaba wambujjuvu kubensi yakola ebya detective
Ibi byokunoonyeza bibino bwino. Nawulideko ko mu kino yaja yumbye banyaja bibagambe bibi nabiwulidde nenga bi reliable source ndi family yabyabaka amabaso kale bagifuna bwetuwogerera eri mu state house ku Gani Point yeri mu Gani Point yo bagiwamba nezijukira okulonda okwaliwo kuli okwasooka family ya Kigundu bagiwambanga ngagenda okulangirira basoka Museveni nasooka agifuna nagizeewa ka Gabana kulia kumata kuba omusajja agendo singo okukola sente oba asasinza okukola sente mu ministry yonna mu Uganda omuntu asingo yingize sente ye chairman w'ebyokulonda omwaka Uganda weberonda bamuyira kibayita omuliri gwe sente kuba oyo okulangira obulangiza abakulangiride asaba sente zayagala ne government emukosa byayagala n'alisaawo oyo naye kisanze nnyo omukisa mulungi nnyo tulina omugigi guno ogwebereramu ogulaba ebintu in a different perspective yep. Kati omugigi gwa Bobi Wine guli bwe guti nti asomyeko asobola azala bw'obukodyo bw'okubeera nga bw'obulu atubuulira mwe babagamba nti nno nti Bobi Wine tasobola kubitagenda kubeera basazizaamu kye bayita campaign z'okubeera ng'onoonya obulumi bitundu nga Kampala Wakiso manya bino ebyobeeramu abantu abangi bino tusuubira muno kigenda kubeera abantu bagenda kuzirika olw'essanyu bagenda kulaga Bobi Wine namungi w'omuntu agenda kukuŋŋaana alabeere nga yoswa ku Bobi Wine for the last time nga tannayingira State House Museveni akoze bw'ati yamanya takyalina abantu bamwagala n'agamba nno waliwo kye bayita scientific elections ezo scientific elections bagenda zikolera ku TV ku radio kola biki awo Bobi Wine bali bamanyi radio z'ennaku zino zonna muzimanyi bannange radio z'ennaku zino e Uganda tosobola kugenda nga gwe Bobi Wine oyogera kyonna kyoyagala ira radio bajja gisuspending abagiggalewo ba TV oba nanyini bajja kumusika oba Bobi Wine tebajja mukiza kukola kali Bobi Wine yekwata ekintu kimu kya kino kye tuliko wano which government cannot tame and because Museveni n'abasajja bamukulya abasajja basiru nnyo this is why obyabasanga bawandikira Mr. Google sa tuyambe ku bantu nga bakakensa bapenge balumbuye tukoye badi stabilizing ensi yaffe because of these few individuals we are having a lot of things going on like abantu bali mu kubatta abantu baluzinga obulamu bwetyo government ewandikira Google katungula go butaso mobera abantu abakulira Museveni obutavu obubalimu kati Bob Museveni wamanya nti no Bobi Wine yona nzira Museveni atende yigenda kusoka kutwala do you know why today I'm very happy nti ebintu bebagamba nti no tebisoboka tebisobose I have never seen Museveni ngali ku panic ngaino gundi gwabade Bobi Wine alese panic Bobi Wine has underestimated Museveni obulamu bwe bonna mujjemu engoyi Museveni asigadde buteye Bobi Wine ye musajja azze n'alaga nti nno kimu kisoboka ne babagamba tasobola kukola sente talina sente agenda kukola mu campaign because I remember a bunch of fools idiots these people are call themselves analysts bajja bakola video ne bagamba mbo you need the money NUP you need the money mutuuse wakati tutuuse wase NUP tuuse wabagamba nga bino byali bya sente Bobi Wine yabagamba nga kijja kugwa nenga mugamba mbwa mudda wano ababuza mbulabadaba style he knew already nti omuntu ayagala change tewetaaga sente abantu bali yekwata where is muda ku muda etuuse yabwadeko na updates waliwo buli anti bazisonda Bobi Wine yabagamba ina kye bayita muda ku muda mumbulye Bobi Wine kachanga teka muda ku muda acha atuusewa mulya ne bazisondera but because of God's grace kitambula ku muzuli kiti ekintu kitambulira ddala ku muzuli so Museveni is wondering buli kintu kyonna akisibye asse ku bantu atiridala abantu ba Bobi Wine abwagizi bakubi amasasi ni broad daylight Museveni abatugumbudde Museveni asse bannaddiini bonna abadde babeera nga baagalanye bamuwakanya bamuzata bonna ebotwogerera bali eri muganda wange nyino zirembekera mukoka basajja batu babatadda bakasirye eggwanga berwana nabo abantu bakkiziganya naye yabatadda Diza likasire gwanga ngakugamba yabeera nga abanywa amasada ne Bobi Wine ngena cyane ko Bobi Wine bakuba amasada yali mwana ayogera nnyo Bobi Wine obulamu yalina okumutta nga bwakumakasire gwanga gwa kumutabani wa disrespect yabo na yabajjawo bakalisa bonna bisere yabajjawo kati Museveni yebuza kiki ekiganye what is the next public munchi kozi nkutte ku bantu abadde ko ne Bobi Wine bawadde sente still amanyi gengera bwe yomiso This is why is ensiba mbagamba. The Museveni ta competing na muntu wa bulijjo Museveni is competing with the God himself. Nze neita Lucifer. Nze sitani asinge wokunti. Nze simanyi balogo simanyi basamize nze ndi musajja mubi nnyo. Nze nchasinze empise mbi ku dunia ko. Ndi musajja mubi nnyo nze musajja wagayisaga. Ononyo omuntu asinga agayisaga bize singa agayisaga. Nze sitani ali munze mwabikira n'amaji. Ali munze yetolera munze neze ndabe ekintu. Bobi Wine katonda wakunze.
That is why abantu ba enyale mugamba nti no Bobi Wine tumusinza Katonda because mwete mukitegeera kiri mu Bobi Wine ebintu byazakula all these miraculous things byazakula all these miracles happening mwete mmanyi wakyazabikula akoze n'ebintu mwe byabale mukula mu investinza ne sente mukola ebintu Bobi Wine abikozesa God is grace manya Katonda Bobi Wine abikobe n'abimalawo Museveni oliyo kati otunula matanka ne webuza kyekiddako campaign mugeze ne muzikola mu embiriri mulimu abantu abazibe wateekateekamu mulimu ono omwana adduka emisina ne police gwa mutekamu abadde akola yali akola wambabazi mamuli bajayo Katumba ali abira akola wambabazi uyo Katumba mwamulita muloza muno mutaddemu Bobi Wine omuyaye mbu aberenga distracting abantu ne police Katumba ye wali mabudanga distraction nobody cares Katumba oyo abantu bamuboka basigala ku Kyagulanyi mulimu n'abantu abazeba amuliyati bani befu kati amuliyati ani ayinza okumulonda mutaddemu n'abantu mubaseke ebinze nti no babeerewo bajeno simanyi bikoze ebikyaba bannabwe bali ne mukoddomiwo ono omwami ono mulema yani ono simanyi tumukunde bonna we bali bakoba ne batuuse watude teri abogerako ne kampeza bwe tuzira bati balina abantu na yo mjunchi line erimu jitukuba fina jitusinza ya Bobi Wine Bobi Wine ya inawa kati go to deri numbutenti woge uda wago chimanyi you don't need to go to rallies okadi twasuka batugamba wali mwakola pressure betugamba Museveni kanonti netugamba abantu Museveni tacha asobola kuwangala myaka 5 nga tannafa ne mutu wakanya netubagamba Museveni ono kola bu pressure po bonna yali akola bile bazakola bakola pressure ku nyumba ali mu bawudisa ne Museveni tasobola kutambula district nazima longa anonya kalulu Museveni health wise mubi agenda musajja mulwadde ine ebirwadde ina zimbe katanye ngalo zino na Museveni agwawe na perusi skini gundi na kansa amukubi netubagamba Museveni ba pressure pezo wachaze kuba agenda kwebuzabuza nti ndachazo ndachasobola idea Museveni atabule district nga 5 ngano nyaka utachisobola manche yakola nga basawo bamugabe mlo tuchasobola nagamba tuite mu scientific elections spice scientific election tabenga tugira ku TV na ku radio because yachima tasobola kubeera mwezi mulambanga atakuka tachasobolira ko ddala kati gwa competing na ate muvubuka muto ye Kaliba Bobi yate Kaliba namulaga nti no mama ngamete mumpadde sente zanzenya kutambula kati bazo kale bamugamba mukati utambula ulagewa kwa Museveni atambuzaga propaganda abantu ba enyale batugamba nti wave eri mu city koje yatandike nti no waguno wave enyale ni UP bino bi wave bya mu city ile batambuzaga ebibozi bya nti chiwevu cyabo kya mu city emugamba ebu cyaro tekiriyo nezimaye mu bombi ate babimanyi ngemeno Bobi Wine atandikide wa campaign ze Bobi Wine okulaga Museveni ndi Museveni fara Bobi Wine atandikide wa campaign ze Bobi Wine agamba kisejja na kutandika mu Kampala ngwero omugezi wabo kwa mu Kampala bakugitandika tyani tuse mu byalo Bobi Wine yandikoze campaign yeje mu Kampala bagame mu Kampala mu abantu bandifudde omutwalo ogwe Uganda Bobi Wine agamba bino mbimanyi yatandikide mu byalo era campaign ze zatandikira mu byalo kati Museveni azala abantu akasajja buli bamukageze kalimawo omanyo kutuuka nga kasajja kalimawo nga kasajja kalimawo nawo abasajja bayimba Kyagulanyi mu byalo byonna kabe expose nze batuuseeyo Museveni nga ye musajja abadde akeera okuteekawo zi patrol buli kubo ku blog nga biswaza n'okuswaza how can a presidential aspirant oba candidate agenda mulalo okunoonya abantu mu blocking from addressing the nation naye Uganda ekoze ebintu byonna ebize biswaza nga boba Museveni akoze ebintu nga bimwanise nga nakakiiko kawubyokulonda konna kalambika bulungi nnyo nti Bobi Wine bwoti bwogenda okutambula Bobi Wine gundi gyolina okutambuliramu Bobi Wine nuva mu kino ekyalo ojja kudda mu constituency yeno ogende mu district we bamuwone wine otambula actually nga sinatuka kuno ku byamukama eyandeese omwami byamukama yababu naye yabawa nti mujja tambula muti ostopingo ky'omusajja agenza okunoonya akalulu gavumenti ya Museveni byonna ebikoze ebiswaza. This is why nze mwetula muntu wa ogira Museveni ndaba nga talina kyayiza kungamba kujja konga buswavu bwe kati muntu wa Museveni agenda kungamba ndaba nga omuntu obuswavu bubagenda batunulira kati buswavu tebalina byakwogera tebalina kyakutulimba ensi yonna ebikusa amaaso kati yebagamba mbuno bwe mwenda inayo bululu gyasookedde Museveni has nothing to offer bavire jabo nababuuse kati tabu wejidde Bobi Wine amukubye gye yagamba nga nti no tasobola yo Museveni atusiza bamutusiza reporta nti ba tewakyaliwo kati kyolinda kire okujja kukwata enguguzo n'ogenda rasta nyampulu kukove mu Uganda ogende babubulidde kale bamugambye akituufu nti itamu rasta nyampulu kukogende lwaki tulo bagenda gye bakuzaalirwa ndoddeyo bamubuusize bamulaze because kati kino ekiriwo it is evident enough nti kati Museveni takyalinawo kyayinza kubeera nga jjawo kalulu kati bamubuuze bamugamba olaba akana keeze eyo kati kyekiddako mu rasta kandi munnaye tuogerera campaign azireta mu Uganda
manya zeta Kampala asembera kati mu kibuga ekyala akimaliriza bwawulidde eti nno ekyala akimaliriza bwawulidde enti nno ekyala akimaliriza kyekiba kiddirira what is next omwana asembera ajja mu kibuga kati nga bamanya embeera za dikiteeta nga bulijjo embeera za dikiteeta omuntu atakkiriza akugamba mbu eno sisimu eno batule ya mmotoka bo be batugamba tukkirize mu nsi mu mbeera ng'ezo kati ssaawa yakujja mu kibuga taata Natasha akubaganye mu mpale taata Natasha akubaganye mu mpale obuswidi si be balina buno obuswidi nti balwana amasulu gakaze alipota bagimuwone bamugamba gakaze amasulu bugamukaze kati akaze skin cancer zemu mwana ajja mu kibuga you know what that means Bobi Wine is arrested we bamusiba bamu arresting ukauka Bobi Wine okumusiba that wasn't a campaign mwala bekyaliwo mwana bekyaliwo nga Bobi Wine bamusiba ekyaliwo mu kibuga wakisika just kusiba busibi kati musoke munoonyerezeemu ko nga Bobi Wine anoonya akalulu ali mu Kampala omwo ayita amaze kukola mu campaign abayisizaamu eggaali Patro mwegezezzaako gaana abantu okumulaba ini Kampala ini Broadire mu Uganda ffe mukimanyi ku Kyagulanyi mumanye ekiyinza okubeerawo kino kyonna Museveni akimanyi ndi campaign omusajja asobola ozzikula ne zitambula mirembe kuba yasinga abantu mu nsi muno Bobi Wine yasinga abantu mu nsi muno kati Museveni kino akimanyi naye atya kamera za Al Jazeera CNN bagenda kulaga namungi w'omuntu ng'afa kasajja Museveni atya namungi w'omuntu kamera za Al Jazeera kulaga kigenda kubeera bweru because Bobi Wine if he steps a foot in Kampala do you know what bayinza coverage do you even have a slightest idea image yo gikubyemu ekifaananyi namungi w'omuntu ayinza okubeera mulaale what Al Jazeera and all this CNN wala could broadcast ekyo ekintu okimanyi Chiringeza Museveni chimuswaliza ddala because when this is the touchline. When wali touchline when wali okwambula Museveni zivestize n'amasulubu gonna okutwala n'ekiwata n'ekiwata bempi tumuzaye lwaki tulanga aweddemu wano wasinga okutya kati wana alabawo wana agenda okublockinga what do you think I am surprised? Video yange nyasemba okukola mudeo mugirabe nabagamba Bobi Wine no campaign ni Kampala didn't I tell you this? Dikiteta chaizo kukkiriza omwana amusinga amaanyi okumu exposing in the middle of the town mu Kampala city when Kampala is the capital city of Uganda omuswaze nga CNN do you know how many international media houses is this simbi wana amakande Uganda okulaga ekigenda okubeera mu Kampala Bobi Wine atuuseewo do you know how many media houses ezivu ziri eri eziri awo zisimbi amakanda nga zirinza just Bobi Wine asembereko ko mu kibuga Chebayita okwambula omubbi mu Stenseni. Museveni banegera mwambula mu Stenseni. This is omanyi sikola kwa video nga ndi musanyufu kubanze binne bizze bikola mbiraba ekirala. This is the art. Nanza bamukulu lumbi ekine kintu kibongerere mu kona obokola video. This is the art. Waliwo ekintu Bobi Wine kyaza prophesizing oba kyaza abeeranga asomesa. Buli gyabadde atambulira njagala mu mpama tulaka mtukano kakulu nnyo mukatambuze nzemba wa kyendowooza ojja kumbulira oba pengo oli mukyama oba sigamba mboze ensingo tutega nenze nkyendowooza waliwo pulaani oba omuwaato kwa gavumenti okwefuula nti nno ekitandise kati Bobi Wine tajja mu kibuga nti batufaako nnyo mu COVID okumanya obuwuttaavu bwa pulezidenti waffe gwe tulina n'abantu abamukozesa oba n'abantu abamuli okumpi bonna bawuttaavu oyakuŋŋamba nti nno Bobi Wine gyabadde mu bantu eri Uganda olinako ekitundu ky'ogifaako kyokka ekyenjawulo tulina omukulembeze omuwuttaavu nga ye akulaga nti Bobi Wine gyabadde yonna yonna embala gye basibuka abanyankole abo tabafaako ne balala COVID kuba badde bagatandika ni big numbers so mwabo mu Kampala bokka basinga okufaako kino kitegeeza omukulembeze muwuttaavu nnyo twana extent okulaga nti nno COVID yajja buzibu Kampala waasimbye amakanda litali idiots at rampage in the governance ekino Bobi Wine kyagenda osibuutulula uprooting all these idiots
naye ndowooza yange eri bweti waki bakitandise today tutandika okugatta ebintu bino ng'abantu abayivu oba abategeevu ng'abantu abazaliddwa mu Kampala ffe tuzadde zenzi wentebero tosobola kuntwala speed era bw'ontwala speed nkusala emisinde kati nze mbakusalira emisinde ze ngamba bwenu Bobi Wine mu byonna byazaatambuza e Uganda eyo ba mu kampeni z'abaddemu abadde alina ebintu byajjayogera ne mu bikyenkize ekibadde kisinga mu buli kampeni gy'abadde akuba azaabagamba nti bw'osuula akalulu tovaawo awo penge nganza omusajja omulaba ng'omuyaye bagamba ki nti Bobi Wine waba yabagamba bw'osuula akalulu tovaawo kitegeeza mugenda kubeera bangi ku polling station nga mulinze kalulu temwagala bakabbe gavumenti eyagala kufuna gap muwulire gavumenti yagala kufuna gap weesendekereza abantu ebagambe nti bw'olonda vaawo we munaakuŋŋaanira nomujja kusiiga abantu covid awo webbira akalulu ennyo ku kigiraasi tambuza message eno twogera nno ng'abasajja abayaaye ne tubabuulira bukodde bwabwe bwonna tubumanyi agenda kubeera bweamu kamanzi gye ng'omuntu omukulu mulwa okunywa ku vidiyo lya Cipriano nziremu statement eyo nkulu yankizo mananga atanatambula kugenda kokkekolosha waliwo balina kye bayita bushoti buli obukuba bulaamu abakolosha yeah nziremu statement eno mwe mujja kukiraba nga bagamba mbuno tiwaliwo muno gye Bobi Wine talina kubeera mu campaign za mu Kampala talina kusemberera kubeera ng'anoonya akalulu mbabuulira kino mulo bakimanye bulungi abantu mugenda kubeera ku polling station mubeerewo we butebuti nga mulinze kalulu kamwe mulabe muti gavumenti enoonya enkizo y'okusenda abantu ku polling station ebajjewe bagabe mujja kudda edda nga tububala ebagobe waawo wegenda okubbira obululu it is not just bino byagamba nti Bobi Wine talina kukuŋŋaanya abantu no omulamwa guli gwa kusenda abantu ku polling station baveewo nti okasuula otambula ogende whereby Bobi Wine yagamba nti is the opposite kyembadde mujja mukola ekyo ne bababba kasuula oyemererewo kakuume. Can all of you stay at the polling station now ne batabagamba government ndo mugenda kwesiga covid mu day ewaka? This is what the government is trying to initiate mu bwangu nga 14 tennatuuka mu bwangu nga 14 tennatuuka yagala kufuna mu watu agubba kalulu bana abasajja buli bibanga tutubiraba bogamba nti Bobi Wine talina kujja mu Kampala kunoonya kalulu yeri gye babadde banasiba na Uganda boti balwala covid naye bw'okitunula munyera bigger picture enoonya engeri egamba nti obutagazalinga mu bintu this zeemanyi zetasobola kulya oba kuwangula Museveni azimanyi Museveni ayinza okuliwangula mu Kampala muno nga tumwebaza ki manyi kyatukoze lwaki batandikiddewo okuba Masaka ne kukwali akatalegemmana kannakiwala gye kasoso okukuba Museveni asobola owangula mu Masaka mu Baganda abamukuwangaki lwaki Wakiso waki mutunulire ebitundu Bobi Wine bamuganye Museveni asobola okujja wakalulu n'akawangula akakuba Bobi Wine naye Museveni asobola okubbawo obulu kimuyamba mu byalo swate gyazirina ezo kwa mu byalo ateeka buli polling station eziri fake mu Kampala muno tulimu basita abasajja abagezi tosobola kubbawo kalulu abaana bakooca kati Museveni alina okumakinga sure agobawo abantu ku polling stations okwo batenge okuzannyawo ebintu byabwe. And I'm here to warn you, Museveni. Bobi Wine I prefer ye president wange wekyaseki bino bintu tubirabira tujja kwogeranga account mujja kuzirwalisa. We are going to sensitize people tubagambe nti no wavaako dda kino tukyaki nze newendi banfudde njala mujuye kiti muti penge abagamba Museveni yavaako dda naye yavaako atya yavaako osigaddewo bwogenda tolyonzi Deus alikolosha kwangulira sita Deus alikolosha bakaita kamaraska kwangulira nja kusala kenno kambe bugule bungi kamaraska okasanga kolosha nebitugamba basajja abira basajja titi nina sen akuma mulungu nalusania no ambizimbu nze si papa kakano mwana huyu alikolosha muganda anga abira nowe naye atambuddemu alikolosha nonya kasana ne mugambi akane tenga naye weta mugaga tulina na gundi ekutwala Juba omuze si papa ani ulingo omunio nzere mu statement je bagambi Museveni mwamututte dda ne mumutwala naye omutwala otya ng'oyimiriddewo bannange bw'ovaawo kasudde mu toyireti bw'ovaawo kasudde mu toyireti omanyi Bobi Wine kyategeeza okujja mu Kampala muyinza okwebaka muyinza mu okwebaka ebintu byasanguka dda
Before bagamba ngeri asinga amanya ali president Museveni kuddako kabaka ne kuddako Bobi Wine 3 mega people mu Uganda. Museveni yali akulembera ne kuddako kabaka wa Buganda ne kuddako Bobi Wine 3 mega people bebo list njidamu. Museveni nga number 1 kuba head of state ne kuddako kabaka wa Buganda wade wali mu kingdom obula buna atusonyiwa kino kyawa kino kidala mulimbu kingdom obula nekimuna atusonyiwa not creating tribalism because yachage muogera nekino kyawa kabaka mubenda mutebi ya soba yawaba yabasoka wobo nabakabaka baka kiregeze kabaka wobo kabaka omuna nsonyiwa mwira kingdom za mwene bwafe mukimanyi bulungi nyo kabaka ate wafiye asobola okuvaako ekintu kyonna Uganda omusimwanda mutebi asobola okuva mu filimu ezitasoboka zemwiza nosomako n'abazukulu bamwe all other kingdoms so gende bubimbo bulira amaze kabaka wa Buganda musajja asobola okuvaako filimu etasobola kuggwa awala kingdom na mujatu kati mbabulira zali pillars 3 waliko Museveni waliko kabaka waffe ne kubirako ne Bobi Wine baganda bange ebintu byasoba mumuze ebintu byasoba bityanze mbawe ati nze ebintu mbiraba bulala nnyo the moment kabaka yatandika okubeera ndakyayogera nga Museveni nayingira mu Buganda n'agiwamba waliwo kye bayita Kyagulanyi Ssaabagulanyi bonna yabakuba eggaali nziremu ajasinze okubeera ow'amaanyi Uganda we number 1 today the most influential person in Uganda and he will always be simply kipuliti musajja wange osimba odduka emisinde ne bata mufere sorry oddukidde emisinde mu Uganda Museveni watakufiridde utakuwadde ddala akayumbo lyeyo lya balugu amufere sorry nzikulu mukazi nzikulu yadduka yatuleetera emidaali yali azaala omwana kati omwana mzalire mu kkubo lubuto lwavira mu kkubo egyo abeere waabwe ekkooti talina ddala akayumba awanzikulu amufere sorry mukoledde eggwanga ebyo naye temwivunyeemu. But I'm here to inform you now, today, right now. Zembena baganda banga abasomali wano bembera nabo abayirani bakubuza uzi Bobi Wine. Bamina kumwende bakimanye Uganda waluche bayito omusujja. Bayina twakula tumanyi mu amasanyalaze agakyasiza okubeera agabanyi gabajinja go sega kyali masanyalaze. Amasanyalaze kati bagayita Kyagulanyi gakuba. Gakuba high voltage bitano nkaga mu mwenda. Gamu kubine gamu ali mu state house nebisawo byesene zimulemye okulya gakuba. Munange pira bwecho byali emidenga abantu basatu Bobi Wine abakube gali bonna ali Museveni number 3 kabaka wakubiri Bobi yabakube gali from nowhere bonna nabayitako kabaka tukomeza mamula bamawuli ate bamamwe nti bamukasi bamutadde ko simanyi gundi kati yabantase mwerusa bonna Bobi yabakube gali ne very silent man zi oyo mumanyi I am very sorry. Abayimbi baji nyonza muzendi musajja wa big talent nyo edilisa musuzi. Manye musajja asinza okukola ebyamagezi. And I'm very happy for him kuba yebamu technology nga. Museveni namuwawa buze namulwalya za award ezo. Museveni edikaza I'm very happy for you to Museveni ngera kumujja ko nga gwamazo kwa technology nga. Otherwise there is award za beats wali ogena zimbira bwe. Nego ofunye omukisa. Nja kwa technology nze during his exit. Yes, nzikulu yali avuddemu olubuto recently. Who does it know Zikulu? Go to Genesis Book of Records of Gulinge Zikulu. Jakulaba Uganda, Jakubalita, top shatter, Zikulu, Baman. Tocha, Savala Kunyamia Museveni ku Bobi Wine. People will vomit. Go to the days when we used to say that's a fountain of honor Namunagane, fountain of honor Namunagane. Currently, no. Not for about to expose the Batambu, the Uganda has no president at the moment. What president? President are contesting a president. Museveni says they are contesting the Mukulonda, Mukaruru. Singa chitegeza nti ate wacha contesting up. Esawe no Uganda teyina agifuga. So we speak freely because Uganda is a free land. No. Teyina mukulembeze kati Uganda says teyina beera na president kana kasira ke tulimu akokulonda. Teyina agifuga. Teba kulia sente. Nechi kumujibudde dawe muza nti president Museveni temudda mujimu address ga nze president Museveni. Si president kata as I speak. No. Uganda terina kati president sawa zero. President omujjo we 10 tomumanyi buyajja. Sawa ali namba sacha za 10 mwenda. Somalians, Eritreans bonda bamanyi. Nze nkubi akalulu kakiza besije mbadde omo Eastern I'll forever be one of the legends magical. Character wise. Naye nze mbabulidde omusujja gwe ndafuna ku besije gwali gw'amaanyi ne guno omusujja gwa Kyagulanyi mubi gukudukanya. We are necessary odukana basi because no oyo musajja manyi nze olaba ndi Bulaaya wano manyi bankuba ki
tubadde bulaje banga damba myaka 10 fabaludde myaka ejiwere 10 onjo omunyo guvubu kuba nensigo ne buzikuba robato kyasola kuyima obunyo buvuku bya bakazi abana Uganda abali wano n'emisino jonna jagongola kijiringa jabanite Usango omukazi nkuba kiriza kuzira buli kazi yabere bulaya zuva beka oboyi bana basibati mikira muna mbuli abavesiti ozino omukazi Uganda nga bakatuna bula China amazali ku kimu kiri butana te bulbana nyoso omukazi avudde bulaya jango omuzino buli abanyogo gemisiro gyakalo bagiti abera sino ice enako emmere yo mufiriji ebigaga betulya nzinda kujemba demanye mu Europe wa ge masanyaza gazika tukuba na yate kyagula nkasya yajja yatwongera bongezi butiti yatukubira ddala guli amuzinze gakyagula ngati ko digama tukyali na Yesu biridde kandi tubambire ebintu byokulongosa toye tukyali na Yesu biridde wakati tubeera tuvugira kuzina enguudo nga zituvugira ko kuwano akasajja kajja from nowhere ne tugamba sick tuli kati muli yalite yennyini nabaga ndabba kubaziri yalite paka kagenda kuzo mwezi 10 nezi mujja kujiwulira fesubi twalifuna mu kyagwe tugamba nti alright nga nebitu betwebuuze bituli ku muwongo tuwebuuze bitugamba but wait a minute ono kabwe tabadde miziki tabadde muyimbi ono kabwe tabadde munyiwanjaga wachano yakabwe ate nuna banga imani kwa yali yakajja sijja kubalimba mana jo mi ate nalina nalima nyindi bya kiya just muyaya ali mu just film ze bya ndongo bichayina bya isa Allah akbar goli mbera kye kutude bebe kule ekirevu akuzize ebirevu bye byakakoba tebikutuka ku myaka nkaga mwenda omukulu munna birevu tebikutuka kyagula nyamukutudde ekyevu inaku bizuwe nasiba agira bwati amasoka aliwe ekirevu ekigudde wanze bikutuka bukutu so ono musajja alina kyalese a expose nze gwanga masaba dingo nte waliwo mwaka basipuliano gwe bogedde bya kisiru basigadde ku kaundi yawe nga basoma zi sapuli ne mu jiji kisipuliano watu ke kyala teko kogere bya kisiru obasajja bamayinja ababalimedde ku kitu musajja atankalagiza buli mufa nina muvanga ku musajja najja n'ekintu kye nekijja ne kitabula buli omu nula baf analyst from somewhere nagamba za Museveni's analyst sayibu enyalemu analyst nga empusonga zawa temulinsa nenga jabuziwa nona yogera yogulu just bagala kubera ko kopeze mu kamera nenga talina kya kugamba talina kyanja mu Sweden tuje tuyita private account oba public account oba savings account mugambe wabanga mu Sweden oba baddeke bulayo ya kulimba libanja agira Museveni akubikuli ku account yabe buziro obuliko ne kuli tekuli ali yala nenga akulimba tekuli byamuka bamukala makumulaba ne bamutana yuwa mana taina kyatugamba neze byamuka maikani there you know chekobuli rasta muli muno omuntu nga someone has still has a choice man byamuka may still have a choice man. This generation mwinzo kujite yokusaga don't do a mistake olangirire Museveni nga byakalu Bobi Wine ngamu kubyakalu sina bya land slide wala nga kamukuba gundo tumuli mu bya land slide Bobi Wine wangu de by Ismail byo tebiri mu land slide bine ebintu betwogera Bobi Wine agenda bakuba by 99%. Bine ebintu tebiri mu nagamba mu stories de ebintu kama yabira bya densi yabira bya there is no any mu supporter right now nga level de tumutegedde ila any mu abantu besigaza je nemigunu egisiba je okubakerere ku social media yo tugitegedde te wachali muntu ayinza kulya kalulu kati mwagali akawangula Bobi Wine na ye this oli manyi byamuka mu kifo kyo oli mu kitegera kiri it's a critical position no but you still have a choice okudduka sura office bagenda kukuwe said but Uganda will never be the same again ogenda kakasa yosonga chinku gambi wandi kutesimu no gambo omusajja akuwa abaana abali mu state house kuba mbuli bali abducted bakwata abaana okuva ku mukazi paka ku baana bali mu state house kubira Museveni omugambe kwata abaana bango bazze kubanji manyo being blackmail bakuteeka kutambula ku gani point tosobola kudduka gwanga passport bazisikadda kubira Museveni omugambe obonzi tanzita kino kyo ntaddemu eno office kyo ntaddemu nzibu kuba muganda wange wolinze wamane bakuteeka mwagalagala nnyo ebifo oyinza okuba kifo kye wali wagala okubeera ku Kongo kwalda mu government y'omukulembeze wakiteekera ekifo kye bakuteeka mu taato ojja kukitegeera ngenda kuza omwezi 14. I'll be here watching and I'll come live on Kugambe. I told you so. Kwa kifo si kijamu
naye kifo kye bakutaddemu obeere ng'osobola okubeera nga bannayuganda obagabo bafuula abasiru bakutadde mu kifo nga mulimu gwe tegenda kubeera tino gwakubeera gw'amazima naye bakuwadde ekintu ogambe nti nno entuuyo z'abannayuganda and the dead are waiting to be liberated gw'ogenda kubeera awo bagambe nti nno nedda Museveni awangudde ogenda kulaba kye bayita abannayuganda abakambwe. I'll be here. Bagenda gamba totiisa abantu but I'll be here telling you so. Guno si ba bulijjo bano abaakajja. Nti Besigye yabeerangawo ng'atugamba nti nno woko tubwaka naye nga petrol stations ezikola ne bantu bamukubamu ebituli bagamba waliwo akawanya akatali katuufu bano beebamu. Onazze si wa bulijjo ogenda kakasa. Jova nze mbagambye buli kulonda mubadde mugamba nti someone muntu anoonya akalwetaga trillions and trillions of money. Bobi Wine yakugambye ku budget yabadde ya ssente meka yani azimuwadde. Ono mulina okwebuuliza ebibuuzo eby'enkizo ebimu. Ono we tunaamufutyanka ensi enaabeerayo emu. I'll be here sigama bonna ewana. I have people in Uganda and my relatives. I have family. I have a big farm. Era mbeera nengamba mwana. Nsi yange genda kubeera. Meze nkira. But you still osobola okubeera mu Katonda mugulu ng'osobola okustopinga ekintu kino. Nze kyo nkikubuulira. Nja kubeera no mbagambe olaba Uganda kyetabanguse tabanguse kwagwe byabukamu. Tajja kutuula ku ntebe y'Omuseveni. Si ku Bobi Wine. And we have plans zetu nalishinga. Because tuze tubakubisa plan. Okujjako dictator kasobera nga bana tuwo mwanjadde. Tosobola kumujjako. Bobi Wine wuda tayandi tuseneno yonna wala. Kankubuuze goza Bobi Wine kakyanga abeerawo ku nsi talinawo bikolo byali akoze mu biseera bye ng'akyali muyaga. How come se waliwo kikeesi yonna yavuddeyo bali yevuddeyo ate nga bagezezzaako mussa wansi. Nkulaga omuntu yajja yeetegeka. Omuntu yajja yeetegeka ne mukazi nababuuze wali olabeko omusajja n'agamba muze ex boyfriend was baby tamayine wafukisa. I'm sorry to say this. But tunulya buli mukazi yenna ajja ayogera ku bintu bya politics. Buli mbizi yonna emufuseemu. Bonna kiwala bonna opono bonna babazinidde mu State House. Buli muntu yenna yonna ajja ayogera bakusaasira bonna baziniddwa buli mbizi. Tell me any man was ever saved with the baby today. Nkulaga omuntu ejjegejja yeetegekera omukulembeze ffe tumulaba. Mujja tulabanga abayaye n'ebintu ebintu tubiraba tubimanyi. We can tell a presidential material when we look at one. And I can tell a person who lead Uganda. Mwenda mwewunye. I saw this man. Nze siripira nze ndwawo nze mpakana nze banzala kuwakana. Nze nembe enjala ennuma n'ompa emmere ngamba sinnalya. Enjala tennuma naye ng'ennuma. Neze ndimba nze just kindimu bubeezi kiri kye banzala nze ndi mwana wa muwakanyi. Bobi Wine nakkiza sikyalina kyempakanya okuwewakanya mbanga yewakanya mpakanya my own existence okubeerawo kwange embeera kwegamba nange ndi mu kuwakanya. Tell me one. Mukutte osimanya omusajja wa Bobi Wine olwoya buno mugambe mbuna abadde mu money laundering naye gwe mbuulira ne watabayo na snitch n'omu mu kampu ya Bobi Wine agamba nti Bobi Wine jajja obuyambi tewanda bawo na snitch n'omu amusnitch n'agamba nti Museveni ogenda kumpa sente nyingi Bobi Wine agenda kumpa ati Bobi Wine gundi bonna bateradizemu balukaida abazungu we bati ne we bati but you all speculating ne kiganyo okugatta omuntu bw'atyo Museveni wolaba video yangu y'omuntu omuyita wa bulijjo nga nkimanyi olina looleza emmotoka gy'oyinza okuyira omuntu okuwa just information n'eriiki nga Bobi Wine omusiba obulamu bwo bwonna. This is how organized this boy is. Nti n'abantu abamuli ku lusegere abuzibwako siniki abawa information gye muyinza okukwesa eri mponda n'akuteekayo. Nkulagajja naye wezeetambula. The person you consider the joker. Nkulagajja naye nga wezeetambula. Eri clean. Nze ebintu byenda bakasajja kano naye nkyali ngamba ne man for real man kana kajayi kabala ekintu kye bayita ssente kye kintu omuntu ky'oyinza okuwa ne mukazi wa munno n'akuvaamu. Today the richest man in Uganda is President Museveni. He can do anything n'omuntu akuuma Museveni goza edi muntu ayagala nnyo okubeera mu saluuni omwo n'aba nga asala enviiri goza selected Devi ayagala nnyo okubeerawo nga Eva yabeera ku musiko mulasita we. Olowooza abasajja bange abasinga okuba ab'amaanyi bawayiso baprofesa bange baluuya bashamimu malende bagala nnyo okubeerawo Eva nga babeerawo alinnya boda ajjayo baana era tagala kubeerako nga basobola kumuyenga basomera bwereere. But I'm showing you omuntu yali awo nga si mwangu nti n'abantu be bamulabamu ekintu eri ayinza kumuvaamu. Oyo omuntu aba wa bulijjo era bavudde mu Bobi Wine gye miguuno egyatasobodde kitalina gye gimanyi kakyanga mutwala abantu badde befulani bamanyi mu Bobi Wine kyama kye bali babawadde. Tell me
Nzandi gwe munne okukiriza mu Bobi Wine. Who I am? Nzandi gwe mulaba ng'omusiru. Kale kambeera omusiru naye I'm a proud musiru. Bwe nkubuuza ebibuuzo ebyo nga temulina answer kansigale ku mulamwa. Gweri naye emyaka 10 nga bakuba endongo mwamutwala. Mu myaka 10 mutalinamu kyama kyayinza kubawa. Lwaki tabavadde tafuuse wa mugaso? Nzandi omusiru ayebuuza ebibuuzo ebyo naye mbabuuza. Nemba temulina answer. Nsigadde ku oyo. Nzasigadde ku oyo kitegeeza. Mulala. Fune ku ntongoli. Asa muzimbulire. Muga Museveni osiibo gade tukwagala. Ukambule tukwagala. Naye kwembulira. Ebintu bibyo. Oyo Bobi Wine wa bulijjo. Bebe babagamba mu Bible nti balijja. Ti mwabala bakada abasinga baliva mu mmwe. Balinga wano nga bakubano nga babasanyusa kuba asibanvira asibambala limba bam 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 bam. Little did you know. Little did you know. Tine bala mugo yagamba ngaho nga mudibu date chivunu nchigula mitwale etana ajja kufuga. Bibi tambula bityo. Fune katongoli. Nja wagira Museveni alina kyangamba. Wabambudde ddala tubateeka wali. Yeah. Mbabulira. Ebiseera ebisinga olina okupasinga respect. Nomanyi omuntu wali okyakusinga. Ffe tuli mu society entono wano. Tolinda banga ngenze n'engamba nti mukyala Vampina ali bwati ne bwati yomanya nti omukyala wa mukazi wa legendary. Neba nyinaze ba global greatness awo n'abamalayika abafife wano. Tosobola kubayisa mu maaso bakkoni. Nemmanya nti osooka n'omanya mulimu bajjajjaffe bannannyini bivulu nga bakuze nnyo. Tosobola kumuyisa mu maaso Jibu Katende. Abakutte buli muyimbi n'amu opportunity ejja mu Bulaaya. Tojja kujja busimanyi ofunye simanya kitambo ka ready passport mnawo tanso teka mu visa oyita abayimbi omanyire ba Jibu Katende. Sisobola kukkiriza kumanyira abasajja nga bajimba badde abantu opportunities. Ne banditaze emirimu gyabwe bagikoleko ke Uganda. Bagala kulaba ku Uganda empya. Tosobola kutta abasajja batukirigiriza nga bamuzaata n'obatta busibo. You can't. You just can't, brother. You can't. Yo. Goma buli omuntu yakala kubeera ng'omutta busi. You can't. Kati fitumanya abasajja abakkiriza mbano ba Jibu Katende basobola okuleta bano ba Bobi Wine mu Bulaaya. Kati Jibu manyi kyalabu kyawulira okulaba omusajja bebateeka nga bamu opportunities amugamba jagoze nze ku Uganda biri Kampala. Bwalaba omusajja mulembeze nga Bobi Wine agenda okubeera president Jibu kimuwa ku maanyi. Buli promoter ina kimuwa ku maanyi. Buli akoze ne Bobi Wine kimuwa ku maanyi. Kuba mu mwamukkiriza mu before all bayimbi bonna abantu abalala. Street. Ata era ndi musajja munyivu nnyo bwendaba omuyimbi saazi na yeekuniza nga ali awo asirisi. Kuba temulina gye mugenda ku there's a life after elections. Ne mugenda tugamba ki? Wano wali ebibuuzo wano. Mugenda kugwa. There is a life after elections mu Uganda. Mugenda kakasa. That's why I just one large up uno. Ababira ne Bobi Wine mutambula naye bakabakko. Wana sera ku kabakko nga akola kulonje. Nekino kinne muso muyimbi kati abamaanyi nga bajulira nabo nze nkyalinamu ennyingi yazaala dda. Ne Bobi Wine bakubeereddemu bizimba na situka mwana endoboozi your voice also matters ne musirise. Mukuma mu bitibo oli mumbejja since when? Sindi nakulaba ko luli wo tango okutabuka mu konja sake ekiyaye mukuba leso no muyimbi nega ba Mickey Wine obeera ko dina bo mulali rasita mwana Sindi vayo. Abayimbi kino njibajjukiza bannayi waliyo obulamu ng'okulonda kuwedde abannayi Uganda mugenda kubagamba mutya. Mugenda kugamba butya abannayi Uganda musize business ye. Buli alina business ng'omuntu yagiwagira. Buli alina business nga bana bawolo lube muyita nti no nina ekivulu muligenda kakasa nti n'abannayi Uganda baavaako.
kino nkibabuulira kuba omu ku mmwe azivuddeyo bakwatira bendera nga representative aguse eggwanga eno to the promised land muganya omuyimirira you cannot show us it no olaba musobe muganya okuyunitinga ne muzuyamba omunnammwe tife tusobola obasupportinga mugenda kakasa tugenda kuba buli kivudo kino nkiddamu omulimu ngenda okuddamu okuwasinga Allah ntuusa ngo tebannantemula ngenda kukuba buli muyimbi yenna ateekayo longi nga simulabiko kyagula maris kusiga buchayi kukwata kunidinnya ne musize tuyina akabondo ke tutegese mugenda kawulira nga tusiga buchayi ke muzimbe okuna ke tumenya nze bukimanyi sibagala bamiziki mwana sibagala nakowa tugenda kungakunda ku muzimbe otukatanishinga bulike muzimbe otukazza wansi kusiga buchayi propaganda omuchayi obulimba abana babasomenga ko ebyo mwenna tugenda kusiga buchayi era mutanso okwebuusa mutanso okujja opeje zizo okuleeta obuchayi emu mwagirwaliza ne tugizimba zina mugambe kano mukatwali nufuna nezi message wano mbuzimanyi kale kama soke mbasomere mebo message wano bwenzifuna bawamana email basigazi email muno ino Facebook page yo gikyusiza ne waliwo abali abakyusa nezo kibetagisa okuyingira mu email yange okubera nga bafuna ndugundi eyo verification kati mwanda chikamanda ba this is your password confirm yosiba yuko zibita nendo lenga mafumba mikade kibagula ko just number ya simu yange nagondo bali mu kunyonya bagudde obugundi lewa memuhuze no message yo manyulaba bubera mu document ziroza nti kitawagenda fuga y'emyaka ebiri nti ngo gyomwe wambise omuyambe okubeera nga agenda mu international coach afire mikono gyo tosobola kumuwa utato olimba Uganda is too big okuloza ati nebya mwebira kubira byansikira nnyuba ne Uganda banyivu mugenda kakasa mwe guno omujiji babi byamuka malasta mze nkubuli rasta nsoro kujja ngamba re ndagenda kakasa nti Uganda will never be the same omusosoro doti asobola okubeera mu kikuta sorago kati kankubuze Cyprian agenda mu sirikiti ati ndebagenda mufumita biso Cyprian agenda mu siriko ngenda musanga mungu kati bamugenda mu atida abantu bagenda mukuba biso atambulira mu moto wayina nabakuma nola bayatidde nasoma Bible ekifula nenge nga ina kankana mu mpale amanyi Uganda eno babira ku TV ne balaba Uganda wetuuse temuzanyira ku ndowooza z'abantu temuzanyira ku bantu babulidi lemuloza nti no temusobola kutandika kintu kyonna ne mukigusa Mumula wana abantu bali watu bachali mu filimu bwe mugenda ngagenda kuza omwezi 14 Uganda will never be the same again video mujize I'm not security kandi no Batis mujja kakasa atoli namwe va kuli okuleta leto obumoloka moloko obwo police obwo tekemba ntuto Batise diseti no moise byo kulwaza no mukanga aba na Uganda babitegedde mwe muri batono ate nekira musebe kyatategira kile kimu musebe nabamaje balina ne abantu abamuwagira be bakyasinza obutono ku bantu ababona abagala aveewo abo mugenda kusanga wo film ne resistance mujja kujiwulira era mbadde nsaba omuntu yenna atagenda kulonda wandi badde olinnya ennyonyino jeno film ogirabire wano Fetulinze mu Bobi Wine nga alayira. Twebe utape ku ntebe eyo. One by one will get out of the house badde ku ngudo jaka kasa tugenda ku expose ngokenda kula boyinza fuga mbizi. Media houses all are them bali ku ground wali. Era ndawuli olone chikwe kwete chigenda bajana iso kujja mu Uganda muri ku ntebe ya poti omuntu wajanga bazasema ngudi mutazo ba questioninga mubaga musabasema ibutazo bateka ebintu twe wanyi muba blocking. Make average nyingi za zedawe Uganda. Yeah. Alangambe nti ndoto onombulira. Onombulira bamusiba sawa yali eji. Kwali buyiseko butigiri Justin na kiseka na atabuka. Ile wote era wangamba nti ndota. Wamale naku bbiri ngoli mukayumba wegalide okibuga otiddeyo. Nakula video nebaga Bobi Wine bamusibi. Obutigiri bwali tako buna. Kiseka ne kyankalana. Musebe na masubu negekana. Emisaide jiyiga.
era bwenjo bwe nayogera ne mugamba ndota ne mbagamba bamukutte nje Bobi Wine bamutema bamusibe bamutwalawo ne mbagamba mulimba nti Bobi Wine bamukutte ne mbagamba obutiri bwino kwita ko buna Uganda won't be the same kyane ke chipira chimja fa wacha tayigira wakisek was Uganda the same again Kampala tebamuta kati ate kyali kituuza gezo kwate mukalu ogameja bana Uganda befirizo gendo okukula abalinze rulo lunaku nga 14 bakusibulu kuba kujje ku ntebi aberekereza byonna bina ne basimba layino mu musano oba mu nkuba basula akalunga baka wakyagulanye oba futiansi gwe omanyi kye bayita olunaku lyo bayita olunaku mulindwa nga 14 kusasira lwogenda kubeera webbanga ate Museveni nakukweza abasirikale agenda bakujjako kusasira mwenda babbebekulu bagenda kubajjako abasirikale ate mwe mukyasiza okubeera bakkawani kati bebekulu ayikalidde ayogende wakiseka toyina musirikale nekyogera n'omusirikale twala yaga nnyo ayidde yayu Bobi Wine bebekulu twala yaga agannyo wakiseka naga agayuga gatwale ye wakiseka toyina musirikale yakutambulirako oyo ojakakasa ne mwena muyuwa n'obuzika buli muntu tetoyiza kungamba nti noli ku kituufu ng'ogira Museveni ng'olina obukuumi kitegeeza kiki kyakukuumye ekikukumye kitegeeza abantu bebagala okukukuumisa kyebakwala Museveni twala yaga nnyo nja kutya kusasira gendayo nga ojasi oli bwotyo tekenderu ya Museveni gendayo tayiko okukoleba ekisiru ku mukambwe mwe tuli mu buno muli mu buyumba bwamwe muli mu 6 muzina nakazi bagenda kuvayo nno bali lubuto ne muzadde bo Museveni obupya judgment dates is on the 14th gendayo osanga omuntu abadde Bulaaya lasitanga Bulaaya mulema. Do you know what it means to admit that you are a failure? Much segezo ogamba nti I'm a failure. Ati kyogenda ogamba eggwanga. We have brothers and sisters seeking for opportunities okujja mu Europe wabere na Saudi Arabia kubira nga they are making ends meet. Which kyogenda ogamba eggwanga. You publicly admit nti I'm a failure, I failed. Ati kyogenda ogamba eggwanga. You a nuisance. Muli badde wagira government empya zisobere sobola okwezza obujja. Osanga ba cowboy basajja bakulu ebulaaya yabalema dda. Ffe gye tuli tutoba because we don't give up. We believe in the prophecy. Batukiriza batugamba nti no toyina kubeera pambana mpaka wowangula. Sente liiko myaka. Noonya mpaka. N'okuba obaddeko kene emyaka egiwera. Envizi kumeze mu matako ozikiridde owulidde boba mu famira mwe temuli bagagga okwoyo weekyaye. Baguza obuswazi ogenze. Bavubuka bali eyo bitukola babeeramu. Batwegombagomba dda. Zino gwe weegomba zino bino byenkola munne wa character gye weegomba eyo mbusimanyi zijajjamu estate. Oyinza okubeera eyo nga munne wali wanneegomba buno obusonga butono nnyo. Nze kimbeza kuno njagala just Uganda mpya. Oyinza obutandaba era ensonga kiwo batondaba. Kikulumya ate bubi nnyo kikulumya omutwe. Buno obusonga butono nnyo buno. Abaana gye bali bakyali emyaka 5 mu Buwarabu banoonya ssente. Tekyandibadde kityo. Nego okkiriza zikulemya ate okyatugamba ki? Tosobola kutugamba kintu kyonna. Temwina kye mugamba ggwanga nammwe muli bafeeria okkiriza oli feeria nti nalemwa. Kaki kyogamba eggwanga leka paba kyagezako tulwane. Tebasobola tuteeka mu gundi y'emu. Gw'ogudde oganya okuyimirira. Neffe tugamba nti netugwa emirundi 10 tujja kuyimirira. Gwe mulawo gwe tutambulirako gwa Bobi Wine. Kale akayimba kasituka tutambule. Feka tugingira mitima tugamba no wano waliwo ekituufu etuli tujja kukijjawo. So sente ate wakyaliwo kituufu. Musaaga. Musaagira ddala. Musaaga. Fe tulitambulira ku kodi z'akasajja. It doesn't matter how many times you fall, but you wake up and walk again. Kodi gye tutambulirako ey'akasajja mwana. Gumanyi kodi zonna ekwotambulira. Kati tujja kweta character ng'ekulumya nnyo omutwe nga obeerawo nga tojagala naye ng'ogamba omusajja ono munnange era bwe kiriba mpaka. Tulina ffe kodi gwe tutambuliza obulamu, kodi gwe tukubisa. Family wise bya kodi. Financial katambulira mu kodi, tokyasobola kudda kumanya amatatu waffe. Tosobolerako kumanya naye tubeera. Kodi kati gwe tutambulira.
Kweberera muntu Bobby angambye kweberera muteri muntu kwenda kuddamu kumanya wembeera mu Sweden kati yo nenjiteekawo. Nze Bobby yankyusa nnyo ntambulira mu kkoodi. Kyensonga kinja kugamba oba olinawo gw'omanyi mugamba akubuulira penge wasula akutwalewo today as I speak. Ntambulira mu kkoodi z'akasajja. Wandye ku ntongoole. And you pay. The Bobby yankyusa. Uli entongoole. Ono ofunye omukazi w'ettima nagamba bwe wamugwa ebbakuli. Kikinyiza okusangayo. Ekisinga entongoole. Nyondeko omumwe wabeere mu senso nema. Naye omutuyisa bubi abakazi oluusi. Nanirira NUP tosobola kunzala enjingo otya. Alla gwera baskin muzuli buli kimu ndi ku muzuli. Amanya gongo boga amanya ogamba amanya mudongo lebage wait. Tukibira ku private konto kati. Oja sobola. Oli ku kichamu. Andi bw'osembera omugaga n'akuwaayo 5 nze bibeera siringi 5 ebya corona mbivuga mu mafuta kuva wano paka wali. Bwe nkutuulira mbeera nkusinga omugaga. Nze Bobby yankyusa buli kimu ntambulira mu koodi ye. Koodi ye. Era buli cowboy yenna ng'olina omukazi omuyisa bubi mwana tereera Bobby is an example. Bw'ofuna omukazi gw'otandise naye ne musalawo okutambulira ekintu otanga family musobola okwakivinga bingi. Kati ntambulira mu koodi y'akasajja era bwe nziramu okufuna omukazi nafuna omukazi abeere ya Amsterdam na Kiganda. Abeera mu CPO. Mukazi wange saagala mubalaga. Nina yatandise okubeera nga tutambulamu. Ndaba gye tulaga Uganda era nze obulamu butandise okunnyonnyola nava ku banyaanya. Nava ku bazungu. Kubeera ko beze kusambuliza obusa. Koyo kubeera nga bino kiva mukazi akusambuliza obusa. Bamala bamala ndibo basambuza busa. Ntambulira mu koodi y'akasajja gye ntambulira kati ye balumya omutwe. Kati ye balumya omutwe mugamba akasajja kano storage ndi ku koodi y'akasajja gye katambulira ko kati akasajja ekagamba ekintu sizoleya nze Bobby bukyayogera kutukubeera ku. Mwabagamba mukuuma akaluleze mmanyi nti yakyakibagamba kimanyi bajja bagobawo. Bababba akalulu. Kale nze ne mbabusere bagamba akasajja kategeeza kino bannaye temuvaawo. Zintambulira mu koodi. Buli Bobby Wine kati nze copycat buli kyakola zenga nze ekibuzimbulu kusanga neteeka mu system ze nefuula robot muli. Mu CPO kati ninga kiro bosiyo no penge wali mmanyi. Nefuula robot bagamba weeberere mugenda olebulira abantu gyembeera kati. Bakuleeta omugamba asula mwogo omuzigo kukuba ekifaananyi omugamba asula wana. Nkudwe stempa nkotya. Nguluyimba nalulira nti weebereremu. Ntambulira mu koodi y'akasajja. Tokyasobola kuddako kumanya ne information eri bweti yadde neemu bweti. Otya. Tokyasobola kufuna information neemu bweti ekyokusiba ssente nti waali awo. Muzibinga agenze mu bidongo bya Uganda anywa mwenge. How? Kuki? Yakyuka Rabadab style. N'amabaluwa egagwa si wasula mpulira muyomba. Koodi gwe twadda kati. Nadda kuba Nnakiganda. Nakuba okunsambuliza obusa. Kwanze ndeetaaga Zana municipality nga Zana. Yonange nino gikiikira sebo nino juuzi. Nne kubeera ku president we Zana. Olwa biyita ab'eggito tosobola kubeera president wa ggito ze Zana ezo zo nzaagala zange ngenda kuziwamba. Seetaaga ebintu bingi nnyo mu gavumenti ya Bobby njagala just kitondo kya Zana. Zagenda kifuula Jinja Industrial Town. Zana. Lubowa. Seguku kajjansa wonna we njagala nga nze ntwalawo. Ate we munyiza nsobola n'otwala paka mu kitubulu ne mumusaba nga mu president n'ekitubulu kwa mutwale mu Mufugi. Eyo nnaku airport ne ntwalayo. Shit.
bagenda te kumumpa zina bwere banga ngampagira bebe kulu wane banga nenga simanyi muoneko chichamu but if I don't know kwa obunde ngamba let me try to compare and contrast bana basajja bensi banvuma nona bantu bisajja ndi go singa yali bloga singa ochibango tatawa jakata koteko ninga okuba wonya ngamba yiwe kyogera nga kigambo tadi shingeri nyali omuntu olwo bachita nnyo mamuza bwe ili musiro kugamba ati upangisa abasajja okulwanira entalo yali yamusoma mu manyo yobutitizo yapangisa wane mulwanira entalo ku Facebook yali yambangisa mu yanfulembo but little did he know yali amere ne kusukuse sabolo kuchukira ne kuluma nahinga nyizo okubuuza utundu ya mukazi gwazo bisa kati mama wabanda ngenda ko muntu wala Los Angeles kati babbi asobola okugenda wonna wali ndaba babbi agenda mu state house woli ali mu uso izi sani flower atabulangana kila kumacha kwata magic tabulangana ebe bitu ndubwa bitacha bisobola tabi waba kozi kila sizali nyada mwana ndabo mukazi wa Nubia ni mwana taswa na kubitinga mukazi wa Nubia ni tude mwana obuvubuka bwetegeka dda tulya family zaabo mwana obusajja bwetegeka dda obusajja bwa faya mwana baddevi mwana uzizo ku mukazi wa Devi gwazino izo mugeza ku oyo omusajja bawaiso abusajja bwetegeka dda bugenda yinga zikonstituency nga mwemo mwana nzeneri banga mukatona mugusena no nyambo sede singa one of the richest blogger mu nsi muno wako continent kuno nenga tubeera oko bebe kulu wapi babiranga ojasira ensonga kyo balaba balinda baya abira odalira mu buli muvanyuma lwa myaka 5 mbagagali yalo gaggalira mu kalulu talina yitsa wala byo musajja wezana omusiru yanga mbulu tali ku motto yanga mbulu ali wali yayiwa omubiri ku Bobby Wine abira ku kiro Eva zana fitumanje tuva fituli bana ba ku luguudo muganda wa tubera bana ba bibanda bya film tumanje tuva sigaze ndi musajja mugagga nnyo na wera bintu bya kisire bena mbali mu obudde mu promoting ne gwe promoting BET mulemi ne eba yaguleka internet yawe je oberengo tekinga mero denga chokomenya kutera yakantu zigugamba okutekinga mbo dinga tuje awadi okutekinga chichicho nzembere ko kubida monyiga tiki sebo nzengo irayo ira ngada yaira ku internet ye maraso okutekinga eba tuje awadi eba ze nizo kutula lombo yewa lombo tekingire goje awadi muzebe kubida montige vote ewe bi kumala mo Ochasobolo kasanga kasajja Ochasobolo kasanga kaduke misini nkugambye ne Museveni akimanyi Bobby kati yasinga amanyi mu Uganda kaba kubi gani kaba kali kamukubira mu egali bonna kaba kubi gali bonna ne kaba kali kamukubira mu egali ya gona the days twabiranga tugamba nti bwende be Bobby kata onda ikabaka yabyonna zinchaddawo bosinza bikristu bine bifana nyifana zikati ndadda ku kiwuggulu nayinanga bana basimpula nze ndadda ku kiwuggulu nze nsinza kiwuggulu kati mumbeera amaanyi gange nze ndi wa biwuggulu sapule nazisuula mwana banga byo zenda kulanga zali za sapule kati ndadda ku biwuggulu benzikirizamu osonga za mastani agangange gangamba ekiwuggulu ekiva nze ndi wa biwuggulu nze ndina okubeera mwaka wuggulu kigana amaso gange gemulaba bakaze moza ya amaso zimanya mwana amaso tara nze ndi mwe kiwuggulu life yange ya kiwuggulu bintu bode bendatsala okukiriza musikiriza mu bintu ndwe bibesiraba nadda mu kiwuggulu kati sapule bonana kasukeri yesonga kiba sipu yano balumba season nyumize be stories kiwuggulu mamuja kudda nze ndi wabi wuggulu kati byensinza olina okubeera mwe kiwuggulu ekitundu nze mbagambe ze nsinga empisa embi
nze nina life yange nga eri awo siri musamize naye nina guyisa nze era nina life yange zina okubeera mu nze ndi wa kiwuggulu sisidawo muno mbulire mbatero mesoma sapule simanyi bikola bitya sitama ozimanyi osabe sisyabisobola nadda mu biwuggulu kati ye katonda wange mwe namuteeka tonyumiza ezo sitole ezo mumuwulira za waadi nze olina okubeeramu ekiwuggulu amaaso gano gabeera mu nnyumba yange gawugguluwuggulu aga gamenkeme gensinza ke kabonero kange gye mubeerera omwo mu awaadi bakyambuulira ebyo ebyekisiru nti manyi Sipuliyano nze ndimu agayisa gange era toddawo n'ogamba omusajja kiwamwefu nze ndimu ebiyisayisa byange nze nga nze ndimu ebiyisa ebyange tosobolerako nze ndimu ebiyisa ebyange mbinga nze era amasitaani gagamba ebitaala biri ebyali byaka bijjeemu bishanderia nebejjamu nenfuna bensinza kati nzirawo musimanyi nzire sapule nze nsome sapule aba Sipuliyano ate kugenda neweewunza sapule zonna zisoma nazimegera naddamu natusirwa lyako alinga ali omuli w'emmana nze tinafuna kisolo kyensinze negamba alright abantu bangi nyo basinza mu bintu weebiti ne weebiti zinaye kanfune kyensinza nze bwe kutunula mu maaso bwe nti life yeyinza okusiraana ebisiraane bindi mu nze era ensonga kikugamba mu 7 ku ssaawa zino olina okuvaako nze ebisiraane biri mu nze abantu amaziga gaabwe nze nkabiza abantu amaziga ebisiraane bansindikira ebisiraane n'ebikolimo n'embiddiza ebiwuggulu nebibizaayo nze bakyantiisa singa tebanfuna mokoza kweta Yusufa Nimba nze ndiwe nekusinza okwange okwange tosobola kuva eri n'ongwira bya kisire yensonga kimbalumya omutwe ate nga nkyabalumya omutwe mugenda kuddawo omunyike lumbe wa ssaawa meka mulina okuwumbulira siyingira essaawa ze lumbe wa ssaawa meka tinogenda mu kirasi ya lumbwe sayina kusobola kiggula luggi owulidde Bobby balongambe Bobby bamukola ki mulimu ngambi wano mbupenga olimba ate se nnyinza okulimba n'ebiwuggulu byange wano ebimala ebiba biririddawo asooke ngulete wano ekiwuggulu kimu just kulaga bezikirizaamu abaana bayinza okulowooza mbalimba bagira ebiwuggulu byange bali bayinza okulowooza nze nina obudde awo sirina obwo budde kati eno awaadi eno teva mu nnyumba eriga ekifaananyi kyali ki nze n'ebintu byenzikiririzaamu nze nga nze ebinsanyusa olina okuba naaga amaaso ensonga kimu entunda mu mukazi bw'ati asooka n'afuuyisa bufuuyisa gamba nvuuka alina amaaso ttaala nze nzikiriza mu bino kati byensabira wano we nadda era nze mubeera nga mwagala za awaadi kati wano we nadda okiraba ekyo olaba amaaso ago wekyo wembeera n'ensirika kati nze osobola okujja n'ogamba ogenda okungwira mba nkulaba ekyo kye bayita ekiwuggulu ala ali mugiba ekyo mubeerera mu tsimanyi mugundi zammwe eyo mu lockdown bwe musaba Biikira Mariya nze navaaku Bobby living fair out. Hey. President is in trouble. Hey. Bana was on saga. Eyo gye mubeerera mu lockdown. Bagamba ye pace down. Eyo gye babeerera mu lockdown. Bali mu bufeeka akaawo nti wale wasinga okuba akaliro. Awe tuli. Biibyo ebiwuggulu waggulu nze life yange ebintu byensinze tosobola kujja n'ontwala okwatangana.
Ngugambe nze ndimu olusitaani. Nze ebintu byange. Birala nnyo tosobola kubitegeera. Lwaki toyobuza Kipenge taba na mukazi Eva tali mukazi ayinza kujambula mbwe na setolingawo naye myezi 6 n'aba naye. Oba mwaka. Bulajja yanoba. Amasinna mwagandimu. Nze amasinna mwagandimu. Onze n'okwesanga nga nkulimu kudigira nenge kikuli munda musota gwe kukuyingira gwe kuli mukuzira. Nga musota gwe kuli mukuzira naye goloza Penge yakuliko. Abangambi bade bamusazeeko ebyo bya bulijjo. Nenda mwe bya bulijjo temukanga mukulembesa ina kyagenda kuba nemwe buli kimu. Oli muganda Eje tuberera mu lockdown. Tuberera mu bend over. Era mu lockdown. President is very safe. President ali safe. Kakati baganda bagenga mmaliza tulina okulinda nti lumbuye. Mulina okulinda lumbuye. Mulina okulayikinga page ya Kakensa. Mulina okugobera Mapo Media. Geto TV ne Mr. Frost. Yanga wange onyamuteka mu simu Mr. Frost. Santi zansanyiso yakola interview nga tubeerayo. Ate n'abantu kati bensinga okwagala abasinga okubeera ab'amaanyi ennyo guno omwaka nze bensinza okuwawadi agenda jjo abasajja bayita Basaabazondo. Nze Basaabazondo be bantu bange guno omwaka. This year Basaabazondo be bantu bendabye nti bakoze. Abavuka balese kye bayita art atagenda kubeera tukugwawo. Those people so creative ate b'amaanyi. Nze guno omwaka Basaabazondo. Awadi yange wenjiwe y'omwaka. Bagezi batula ne bayiya ate muganda wange si bangu bakuchupula. Waliwo mpadde ekiwundi ekiwuggulu awo. Style ya kiwuggulu nze n'ebintu byange byensinza tebajja kubitegeera birala. Birala nnyo kati omuntu addawo nagaboneka nakasajja stories nina agayisa gange n'omuntu sobola musemberera kati abasajja aba bayi bansembendeko beebuuze leka nokachali ziki munnange nga tonnajja nno kunsembera nze life yange nakuga ate abantu bennabbirako ko ne mbagamba kuba ndi baka balidde ezi nabagamba nze kibeera ku nze tekivaako era kiritambula kityo. Nze buli wembeerawo ndowooza ku nze kitambulira ku nze. Nze nerowoozaako nti kino kyange. Sifuddeyo ebeeri waliyo kyobeere waliyo kize nfa ku kyange. Nti kirina okubeerawo paka. Ekyo kyange kyenfaako kali bwe tokitegeera. Golowooza oba tayagala oli abeere oba tayagala oli abeere oba ayinza okutya oli. Nze kasambanga ekyange kyendiko. Gye mba ndagamba ndabayo. Nja kukibeerako mpaka kibeera ku nze. Ekyo ekiwuggulu. Eyo gye tubeerera mu lockdown n'ebitala nabijjako ebya shandaliya. Nsanyuka buli ddakiika ninga kamyu. Mba n'empoko nnyingi. Nsanyuka buli ddakiika bakutume w'embeera nabo boyinza okundagayo. Bonna bali asente ya gavumenti mbwabeereeyo Mushishita, mbwabeereeyo Tumba. Mbwabeereyo Alubi bonna bali mu kulya ssente za gavumenti bagamba tumulaba eno mundaba yeeyo naye Penge wasula tosobola kumanyaawa. Gye tubeerera mu lockdown tubeerayo mu bend over. Amafina ntumidde. Kasooke twerekereze. Wakasoke bideo ko omuntu omwateese naye. Message yafunye ku Snapchat. Afuneko ku bantu bagambe Penge invite some people. Wala omusajja wange njagala twogere naye bamuyita Deosi muganda wange oli lidda wa? Njagala ku Deosi wange ali Croatia. Ayinza otulaga Croatia wetambula mayiba nukenywa. Kali Croatia. Ndere ko Remi Yugi.
gye tubeerera mu lockdown. Kabonero zana kiwuggulu babimanyi abo naawe zana mufune ebintu byemusinza bataka basinza emisota ofuna ekisolo kyosinza ze kyentunula mu kiwuggulu mbadde etunulamu nze ngamba mpita penge maaso ggulu kati ntunula mu kiwuggulu kakimpeeri ansa zange zonna tubakera mundabirwamu wano ebekebera abakazi mumenge nze nzera kasi ekiwuggulu kingamba leero sente ogenda kuzifuna kiri enjabujenja muto kiti owulo shifa wa shifa tukube ku kibonzi leo sigamba linjagala mpe ku gundi dawusi oyo oyo gye tubeerera mu lockdown ngeza kuyita ku bantu bantu ku kibozi politics oyo gye tubeerera mu lockdown sound edusi bagambe sound edusi